batakansi abambejja n'abalangira basendi ne bannandi bamaama ne bataata n'abataka mwenna mukulikeeyo ku lusozi Enaalya. Oluvannyuma lw'okuva ku lusozi Enaalya ngenda saba omugole waffe ng'akulembeddwamu abasanyusa okuva mu bakayimbira Gita Singers bajje bamufulumyeyo taata Balasan ne maama Nanfuka Rosemary mwebale kuweerera akalulu bannange ng'omugole ajja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tulino kumukolo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Pagumpa kumpa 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 kumpa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bari bari puliro mama, bari bari puliro mama, bari bari puliro mama. Tulino no kumukolo. Tweyanziza nnyo abasanyusa baffe mwebale tuleetera omugole waffe. Ngenda kusaba omugole waffe nga tunagenda wala osooke obeeko by'otubuulira abali eno emabbali be baani. This is my fence. Kale tugenda basaba bamaama mwebale kuweererawo omwana waffe nabasaba mutuuleko era tubandizza nnyo. Omugole alindeko okutuula. Basikali ali vayeyo eno sigu mumujewo mumutuze mumutwale eri gye bagabulidde saagala kyakanya mumutwale eri. Tuulaawo muzeeyi tuula. Taata Balasan ne maama Nanfuka Rosemary omukulu mwebale kuweerera bannange era kakalulu kake kalulu kowuli oludde eno n'oluuyi eyo nga tunabagenda wala. Ngenda kusaba omugole w'olwaleero abeeko kyatugamba oba oli awo taata ojja kubaako nekyogera ng'omugole amaze okutuula. I take this opportunity to thank everyone who has helped me. I really appreciate it for Kasajja golidde mmere osinga embazi gejja wali badde za ati mwogezi kuzuuka kulya bakwadde sente mmeka okwogera wo kwogera ku mikolo tuli watu kyakaliza kuziika kwono Tom enkuba etonye tusimatana amazzi gajjuddemu oyassa matomamba omugezi yadde alina ekikutu oyo Tom yalina ejjute ku bina wali yeetalimanyi ne bannaye okumanya taata okyankalani n'omutamivu omukyakanyiza asirise bannalya olaba osiisiza oli omutamivu mutuufu kakitegeeza gwe watamiirukuka wama bansonyiwe mukulu Tata Chimbo kati kuwa katebo ogendo tutula ndasaba mutulyeko wano webale kubaawo keka okubaawo wa mukolo gwe yagutegesa maika ganeke pakira ku mikolo nyanyiriza ngani what are you big mean you omanyira omukolo gwe nazako kwa mukulu munange ngumanyi mukulu jango omwaniriza twetise ebirabo naye nga tumutubala amagezi mukulu muno
Assalamu alaikum warahmatullahi bana yongero baniriza mwebale kusimani mujjako makaga webale kuwerera amina webale kuwerera webale abantu bawerekeka nze bannema banalemo kuwererwa owaja sirika gwana gwe wamma munange webale amawulire gatutuse ekada neziyita nengamba omwana mulenzi ngafubye nange nina kintu kyembadde nkwewuunyako mukulu munna ogati koti obwenzi n'okuweerera ng'okwanye buli kiramu kino abasomesa tumwewuunyiza kuweerera mwana oli ku mukolo gwange omukolo guno gw'ekitiibwa tuweereza ku mukolo gw'omwana gwange obirirako ebintu ate nno abantu tebabasinza omwewuunyako ekyamaani abantu basinza omwewuunyako ekyamaani kuweerera mwana atali wuwe nga mwana wa muganda we namuweerera ekyenkalidde awo abalala babakuba olaba kati gwanzalya ddala walema okumperera leero kati mbakuba n'oyo nga yazalira ate lwaki nve ku mukolo ngende tetuyogere ngukulegeko tutule gende tugende kasiigwa agambye ekyo kyanywa bwala gyoba kyalonda jjajja waakyo ogwe bamuziika emmandwa zonna ate tebifa Mwogezi, wanywede? Genda okawabe wa makabanya. Tugende mu maaso n'omukolo tufunyemu okutataaganyizibwa olw'abalalu ababiri. Olw'omuntu omu. Olwaki? Olw'abalalu ababiri oli asooka. Owokubiri. Omulala era abajja kulabika. Ngenda saba omugole agende mu maaso ne speech ye ng'agigamba nga yeebaza abataka we oba oli awo ne taata we ne maama we. Thank for the chance you have given me. Thanks for the chance you have given me. Agamba chance nalube. Bana batalese bidongo chance nalube akubedye. I'm here to. Wenda mwana gwe twakwerera kutumanyira. Wamuwerera. Muruchike sente zibadde bagireza omukolo. Chance nalube gayaze. Wamuwerera. Tomuwulira tulete chance nalube. Akambye mbuno mwebale muwa mukisa. Agambye mwebale muwa mukisa. I'm here to thank some people who have been behind my studies, more especially Tata Chimbowa. Hey! Toyogedde kituufu. Tata era nange nazze kyendiko. Gira mwana tuleeta. Leeta bagintere muno byoyogeddeko. Babintere muno byonna kati bantabulire aliwa. Kiki babateesa uno? Byayogedde agambye ebyokulya bya Tata Chimbowa. Abadde akwebaza okubeerawo ku mukolo. Kwebaza kubeera ku mukolo. Kati bino bikibyo. Wamatani tugende sibira. Ogirogizza. Emmere abantu bamaze ddo okulya walese ne baba. Oyagala kukola akavuyo ke wakola ku lumbe. Era yagononyawo okulya ku kyakagiza omukolo gw'abantu. Wange nakeedi. Abantu bamaze ddo okulya. I'm really happy to see everyone here at my ceremony party. I'm just from there in Chambo University. More especially Tachimbo and other. Mazima. I really appreciate Okay, omugole toyanza nnyo toyanzege. Kati nabagenda katuusooka ebirabo. Ngenda kusaba taata. Bano badde batwanjulidde Tata Chimbowa ngenda kusaba era tuddemu engeri gy'otabadde ng'omuntu omukulu ku kyalo. Twekyo obukulu tokiyitiriza nnyo ng'omuntu obuvunaanyizibwa. Gwe nja kukuba gwe yentwe gwe manyira mpola. Okwekayiga okwogera ku kyalo kuno kafuuse ekizibu. Ani bw'omanyira buli mugwagwa gwe ani bw'oyita omuntu omukulu ku kyalo. Nkaatuuse Nfembavire. Ng'omuntu w'obuvunaanyizibwa ku kyalo kuno. Ate oliya. Anti kye bagenda okunnyonnyola. Bano mikwano gye yabadde asoma nabo. Bano yadde ayendako n'ebiwala obutatereera ku ssomero kaakati beziba tubaweerera musiba mu bwezi kati oyo mwana kitaawe yafa ono kitaawe muto kitaawe mukulu ono n'asigalawo bale nnimbye njagala ogambe nti nnimbye kitaawe wayo teyafa waba akyaganya omukulu yafa ate tuyikwata epula teyafa ate omwana olemeddwa omubuulirira ebyamakatubireke ono kitaawe wono oli alyoka oyo yafa musiri naye omwana kati awutudde abakazi babiri bonna bakubagudde wano namwe ebyana ebyobula temwewumuzaako omusajja abayagala atya omwenge ndibooto omulundi gumu wategedde oli yani nono yani ategedde ensani ali
tonema kulirako gweze tebandaba mukamwa. What are you could do? Oyo mwana mulungi. Kabakunyonyola mbadde sawo nyonyole muzeeyi. Omusajja akwadde ekitiibwa n'agamba muno batunnyonnyole kululu. Oyo mukulu nnyo. Yendo okuzaaba ewamwe yatunanga ensonda za kabuti. Muzeeyi takkiriza mbu muzeeyi. Ekyo kyafaafaganya ani akigwa ebikadi z'emba. Kati oli okuyomba n'omulalu kati gobera muki? I have to silence him. Omugole mbadde sabo oyanjye tata Kimbowa. Let me take this opportunity to introduce you to these two people here. Yeah. Stupid. This is my hubby and this is her sister. Then I think you have got what I'm telling you. Namuju sisi. Mbuno oli hubby we, oli mwagalwa we, mchala we. Kati ono ye sister woli. Kugakoddiza obukobola omulese ku mukolo gwa matiki. Asekyo bakyaka bamubeereddewo bambandi bamubeereddewo mumbeeremu oba endala. Nongera bawoni nga teno family enyezi. Benzi. Tata Kimbo, Tata Kimbo ogenda kunsuula eddalu ku mukolo gwange. Ogenda kunsuula eddalu ku mukolo gw'omwana wange. Baki? Balya ne musoke. Balya musoke. Abakoze bane kuyasa family yewe. Babadde bagamba muno nze ndi mukuwayiriza. Bali bagamba ate bale nga tonnalya musoke. Wasooka kwebaka ne muka musoke. Oza tetwabimanya. Ne Tata Kimbo. Wonyamba n'oba. Tetwabimanya. Bwe kisobose va ku mukolo gwange. Kati ate kikijjaza yokedde obubi. Wazikula musokeze ndaliyo. Ikutadde. Ono yazuuga ekiro. Okunywa ama bakushaka kala. Bana ebya nete mogezi. Nete wama mwami yogedde. Bale zabyogedde. Nze sitambula kiro. Ono anywa wala gy'okuva ekiro paka munana. Yakusanga ozikula musoke. Nzabyogedde. Wamulabako? Nze bitu byembadde manyi biri bimu. Kino muka musoke wasooka kumwendako nga tonnaba kumukuzikula bbaawe. Kakati nsaba. Nze mbimanyi. Omwogezi. Tekiba kisobose. Omukolo gwange gulidibwamu olulala. Badde nsaba tugumale. Ogenze n'obagamba nti n'emmere yaweddewo. Nga nze nakozesezza obuntu bulamu neeterekera omusajja ono emmere. Yeeyeeyo muntu. Ne buno obulamu bukutakanya omukolo gw'omwana wange. No. Kakati badde ngamba bwe. Mukulu bale badde ngamba bwe. Oba tumujeyo tumutwale. Dede linda. Mukulu bale ekyemmere kyembadde nzijjako. Gundi oli yazuukula musoke. Emmere egenda kujja kati genda. Omanyi guno omukyere otagukoza mu supu bulungi. Ne fooko. Bagenda kumpa emmere. Kati mwogeza omukolo gugende maaso. Kakati ngirasa tata. Naleese n'ebirabo. Mwalijjeewo ebirabo ebitunulwa ng'ebyange. Nefiiriza ogenda sirika bakuwe emmere. natuuze mwanyi poloti n'aboleta. Ogambye ogenda sirika bakuwe emmere. Musajja gw'onsubi. Wama tugende mu maaso. Sebo tusaba tugende mu maaso. Banatusonyiwa. Toyina kyogenda kumpa ne bw'oneekalambisa. Sebo onatusonyiwa. Kuteekamu obuvunaanyizibwa bw'okwogera ku kyalo. Naye olugero lugamba. Njagala ofenda banayogera ku lumbeeko. Wama sebo onatusonyiwa wama nga onagamba azaala ekibi akiwongererwa. Kati bannaye azaalibwa ekibi akiwongerera. Kati mbadde nsaba mu lugero lugirawo olwa. Badde nsaba tukozese emusomo. Mulumbe mwana kayiza gwe musiru gwe bako tugabula lumonde. No tugabula lumonde. Mazime tati mwe twali bakuba oburanyi. Ngaluwa pastor. Omugo yagamuno bangabule lumonde. Niko gabula lumonde mugwako. Tata. Gwafuka ku buliri. Gwafuka ku buliri gwayogera ennyo kati kiki. Mbeera kijoteekawo. Afuka. Toli kakitegedde owedde. Tugende Oli akitegedde. Ngina saba akasa kano kutuuse ka birabo. Na ngina sooka n'omukulu omusajja obuvunaanyizibwa Tata Kimbowa. Alete ekirawo oba oli awo tuddeko n'abatakansa abalala nga tunagenda mu sipiki. Ekirabo ekyo saakitunuddemu kirabo oba kyekyo oba kyama. Ky'oba omanya kiri ku muzuuli. Saakirabye. Muzuuli Saida Kalonzo. Tonswaza. Tekisoboka. Nakiwadde obudde. Weebalire ddala. Okoze omulimu gw'amaanyi. Otukiikiridde. Ebirabo. Bampe ettaali amazima abakuyiba ettaali nga kiŋŋenda. Omwana eyasomye n'ebbaale waayo agenda kusiima. Abaana gwe.
omukulu weebala okusoma n'ebyana by'okunywa amazima wabula bannange kyekusaba kusiiga siriimu kimuyina akaana kali keegwanyiza engeri gy'oyina omulala emabega lwaki nange bannange kyofadde neeyagala ekiro ky'olwaleero gy'okkiriza okusirika kitegeeza okkiriza mwana muwala ono mulamu woli ate tuli ku mukolo mulala ekituufu bannange munange sexy anti ekirabo kituweyo babiri ekirabo kituweyo babiri nalogedde obyogeraku ne mukwano gw'oli nti nomwagala sexy kyabadde kisi kirungi kabadde kategeeza sokunyonyolere wana abasomi nga weebali wama musomi sagala kuleta byakufuka kuli sokumbulire wakadde oyogera ne mukwano gwo nga mugamba mwagala bwoba ofuka kuli kale tukireke nja kimanya olula bannange ekirabo munnange weebale nga mpulira kiwewuka nabadde nguza eroole agenda kukutira kuze munange yanziza mukulu baale anze omukolo mpadde ekirabo mazima weebale kuweerera era njagala emmere ng'ewerako kyekyakumpisiza natunudde mu kyalo kyonna neŋŋamba sisobola kukuleka ye osinzidde mbadde esaba tumubuuze asinzidde ku kyokuleeta ekirabo ekyo tugamba tunyonyole tukisoosowaza ekirabo kyaffe agambye munyweze linda ko atunyonyole kuli agamba ayagala kiisi abadde abuuza kino agambe muno ayagala kiisi gire eno nzuu neno kiisi muwala agamba embuno kino ki what is this abuuza kirabo ekirabo muno akibikula oluvannyuma mulende ante kino kya mugaso gwaki sebo kino kya mugaso gwaki omusajja yakyangalanyiza omukolo gw'omwana wange kuva ku makya kuva luyalinye wano banaye munyambeko baŋambye bwe bati mukulu mulindeko kimbo kolabo mufune